Lero inakuzo mwezi tano, umwezi gwa munana umwaka 2012. Ebule naku nkaga mutano, Uganda okweze miaka tano mbuchangefu na bwetwaze. Omulangira Nuhu Mbogo Kyabasinga, yali muganda wa Kabaka Mutesa olubereberye era nga kitaabwe yayitibwanga Kabaka Ssuuna. Mbogo yaliko omusika w'Obwakabaka bwa Buganda bwe yali tannaba kuwangangusibwa e Zanzibar mu mwaka gwa 1893. Yakomawo okwabobwe era n'aweebwa ekitiibwa ekyokukulira Obusiraamu ssaako n'okukulira olulyo olulangira. Olw'okuba yasaasaanya nnyo eddiini y'Obusiraamu y'ensonga lwaki n'essaawa ya leero akyayitibwa jjajja w'Obusiraamu wadde nga yafa.